kunyo bumalo bile takubanga njagala muze ya male bila bali okayo bile basabane banyabo anache siga ba mama vice president basabane banyabo omulyo gwa kwate male mbozo mukubafira nina we nyumba yange yali nene bulungi mabati. Your Excellency. Tambule na ye. Mwe wale nyo sebo. Awa kuto sentula, awa famu, vice president. Vaine chuzi. Ero siya seri nya. Tumanyo batu wenda kusera mabio. Sikili na wangu, awa fave na ale. Kapu sembe ne mzei. Ok, nijia kudam session. So, why yero, what do you do? Ndi msayanti. Bavubi. Government ya jongeri mwa maanyi, chile chokutulubunya chijia kende ila choka. Nsembi. Mwepalo ndo mtu wetu labanti alimwe chitangala. President ya mula vikata mula vikata mula vikata mula vikata. Uli mzei gozala kati bwe jaja. Tempera ekwe wakwe. Manakindazi umukwano gumulina atenga muze okunjo yozayuza ti ebintu bikola bulungi era kwe kulaba nti egombolola yafema constituency yafe efunye erinye kubanga nze namba bbiri naye kubanga kati president weggwanga lyonna namba one asobodde nago okujene wemmwe echanda mukake buyaga nalonda yo sekandi ate gwani anagamba kanaka luoka ngatake ebira kawede gwanga lyonna lyagala anjo mbere namba bbiri ate liroli era nekola ate nolunda mwebi gwani etegera okuse yange ejakuoka never name ngamunjagala bana beba zanyo era nemba saba bomula banga nyina wenso bije koze sokya kutya kutya kabali kimbulira tukorole ezobi etambulanga olugendo lwa fitirili mu katu konna temuli mujinja ikona kigerene na kireta omusayi bera ilira tinja kole bera ilira timuli fulira ubona izo tuwesikola bulungi abantu bange bakola ki bebabonaabona nolwekyo nsaba mukama anyongeremu ekitangaala ekyo nagala kyayisiza mumwe mbenga ekyokino ntambula bulungi kati abantu bangi abamaze abatali ba constituency yange okuntu bayambibwa batya era abamu maze okugamba bali bana neeritwa mutwale mutambu yebinja okitali constituency yange yeyo abananga abo abalaze okwetaawo kwetu kubanjagala nkolagane bulungi ne baliraanwa bange wemanga nange ngajja nabo bakoleki tekina kikifiiriza wabula okukolaki okuleeta embeera era navaayo okumulonda nenzaala ekiro omwana lwaki twamutuuma gambo go omwana wali ye Susan Zalwa omumbejja Susan Zalwanga wali Omaru kuno nomuzala. Nemuzala. Nemuzala ekyo muto banda bawo tulo. Singa
Chiori kabuta Museveni wala bide Edward Chiwanuka Sekandi gyachasobola okudo kuweleza fe tuteekwa kuongera bwongezi twagala kwebaza wekitibwa president okudamu okulonda wekitibwa Edward Chiwanuka Sekandi nga vice president wa Uganda fe banabukoto central olwaliro tuziwana mwebaza n'okumusaba atutwale twebaze president Televu, tumuwe bilabo nga tumuwe bazuru wako wakala mkoto central okundamu kulondo mwana wafe Edward Chiwanuka Sekandi okubera vice president wa Uganda elaba nabu koto central tuwera mumaso ga vice president tugenda kola kutawera okula vikanti ya dam parliament ngo watuso kamu kamiufu okula vikanti tumuisao asolo kumijitao atewe chigwa asolo kumuisao mtisanji chikula che echidja echokubili tuagala kuwera tewali ngeleje sula sasula mpresident kitindala yonna okujja konti naye tuteeka okukola obutaweera okulabika ngazze ku ntebe ya wa president n'olwekyo koto central tuli basanyufu era lwe lukuŋŋaana luno olwaleero lwe mulabye ekisooka owekitibwa Edward Chiwanuka Sekandi ye yasooka yasoose okuyingiza amasannyalaze mu koto central ebyalo nga Kyesiiga Kitunga Mugindi Katikamu Lwaggulwe yonna watuusa amasannyalaze lwa wekitibwa Edward Chiwanuka Sekandi. Tetusobola kuta Sekandi nga kola zitannatuuka na mirembe. Tetusobola kuta Sekandi nga kola zitannatuuka buyaga. Kino ekisanja kya kusatu bwa vice president bwa mutumia ne yakyasobola nti ye bannange mwongere engalo. Ekitegeeza by'abadde akola bisanyula president okumukwatirako okulaakulanya eggwanga ate naffe eno naye sebe emyalo egimu gigguddwawo. Tubadde tusaba abantu nga babunira kati abantu bonna babuna emiwabo ne baddawa ne badda eri ne badda eri naye se ne mubatuddiza amaato waakiri kkumi naye kalukoso n'asigala nga tawaaza era ku police station ye waffe tuliko abantu 73 ng'omwalo gubadde guzzeewo Museveni afuna 100% ate nawe nofuna 100% naye kati ne bwogenda omuntu n'awaayo oba nakwata emmiliyoni 10 abantu b'okukyalo era basigala bali adamanti bagamba naye kubanga kati n'amakubo bw'otuukayo sebe ojja kujjayo bwe tunaba tu His Excellency Chiwanuka Sekandi abadde wa njawulo nnyo mu gavumenti ya Uganda era ffe bannabukoto central tuli basanyufu twebaza President Museveni okulaba ensonga naffe ffennyini gye tulaba kubanga bwe tutunula mu bantu be tuba nabo tusigala nga Oweekitiibwa Sekandi ali waggulu nnyo mutunuulire engeri gyeyakubirizanga mu Paalamenti mutunuulire engeri gyakozeemu obuweereza musajja wa maanyi n'olwekyo twebaza President Museveni era tumaze okuŋŋaanya ebyaffe twagala kuteekamu ngatto kugenda kumwebaza kumusiima kubanga alabira ddala ensonga nga bw'etambula ate era tukyalina bingi bye tusuubira mu Oweekitiibwa President ne gavumenti ye NRM tusuubira kolaasi tusuubira ebya value addition tukwebaza obutatuswaza tukwebaza okubeera n'empisa tukwebaza okuba n'obuntu bulamu tukwebaza obutaba na mutima guwankawanka wano nawali sebo era Oweekitiibwa Pulezidenti kyava akuteekamu obwesige bulikadde neera kananeeyafu ffenna abakyakulonda sebo tusaba Katonda atuyambe naye wano bwe tumala okuyitawo wali mu maaso ye Mukama gw'empeera gyalaba esaanidde ddala eno mulina okyegendeza wansi gye tubeera beewera mu yero bbuuku bawandiise n'abatali baffe basuulaani ekintu ekyo muteeka okyege luutu ewedde nze nakirwana kwewaffe waliwo ennamba ze basaako ku kaadi nze gwe seekakasa nga sigimuteerako nze omu ku abo abasanyukidde awamu ne vice president Sekandi okumwongera ekisaani era nsuubiza nti tugenda kukolera wamu ne Mukama wange bali mugasi okusoboka nga kisoboka okuba nti tuzzaayo vice president Mutebe wamu ne president wa Uganda era twesunga nnyo olunaku vice president lwanatugamba nti tugenda kwebaza president w'eggwanga kuba nti yatwongedde omukulu abeere vice president yekyo kimpadde amaanyi nti vice president waligwa weligenda okugwa naye oli musajja mukozi mulungi kubanga bangi bwe tubadde tulaba bajjako n'abasuula nejja kukola omulimu
okula nti president adamu okubeera president wegwanga nti ate nawe oddamu okubeera yero buku yadibizibwa mukudizibizibwa ate nga abantu abatubeezaawo mu buno buddi bwe tuyita obwakamyufu bayiva mu yero buku teriwo ajja kuva mu democratic party ajje mu kamyufu kaffe abantu abali baba yero buku tebalowoozebwangako yadde mwanya 2020 nti zizeza abantu abayero buku ekitabo ekyo ne kijibwayo ne kiweebwa n'ekitiibwa ku buli muluko oba ku buli ggombolola.